wherever you go. Teach the world, teach them right. World knows your people. There's a nation of crooks. Everyone around you. Wherever you go. Teach the world, teach them right. Teach the world about your people. Teach them right about your nation. Teach the world. Tukwaniriza olunaku olwaleero kubanga oli naffe ku TV Africa, oli mu program Perception, oli ne Grand Abbot da West Zulu. Lunaku lwa Nagawonye oba lwa kutaano tuwunzika sabiti yaffe eno, era nga ndi kiriya yandabyeko jjo badde siri kiriya bulungi, naye nagambye diet yesinga okujjanjaba, era wendi kati ninga ennyana esamba yeetoloola. Wabula engeri gye tuba nti tuba ne akadde katini olunaku olwokutaano, waliwo ensonga ze njagala okuyitamu oba bakuyita lukwakwaya mangu mangu, naye nga mu nsonga zino tugenda ziyitamu njagala okitegeere nti kasita, how can I phrase it, we can know only that we know nothing. Tulina kumanya kintu kimu kyokka nti tetulina kye tumanyi, era nga yeyo degree ey'okuntikko gye tusobola okutuukako mu magezi g'obuntu. It is the highest degree of human wisdom, knowing that we know nothing. Tumanyiko katini nnyo, era that buli kaseera tulina okuyiga, era nagambe person who is incapable of learning is called an idiot. So tetwagala tubeere ba idiot. Let's carry the message eyawamu. Bob Marley yagamba one love, one heart, one destiny. Okwagala kumu omutima gumu, entuuko ffenna nga gye tugendako yemu. Era ku lw'ensonga eyo nti ekisinga okunewunyisa abantu abamu there is a saying evaayo negamba balina engeri gye batondawo vision ebintu ebimu, then they want them to be reality. Babiteeke into reality. Bwe babiteeka into reality for their own benefit, we forget that we have to be at peace. Kasita twesanga we are not at peace with other entities, it means we have forgotten that we belong to each other. Mostly I'm speaking to black folks, I'm not white folks. So in this way, buli omu yeetaaga munne, nga omugenzi Ssekibogo yakiyimba, nkwetaaga naawe neetaaga, kubanga ensi yaffe eri fine. Africa is fine, but the people are messed up. Their minds have been distorted. Abantu Abafirika ensi yaffe nnungi eryoke tenatuuka kwonoonerwa ddala, naye obwongo bwaffe bwe bwoneneddwa kati tutandise okulaba ng'ensi yaffe eyonooneddwa. We have developed a mindset etulaba that we have gone into a destructive, how do they call it, tugenze into dystopia, that is destructive, oba dystopia, destructive dystopia. Tweraba mu bisere nga twayonoonebwa, we still have time okubanga we can do ekyo kyennyini ekiri basic. Naye kati obwongo bwabuddusa mayiro ne babujja ku kyaffe wano, and then we are running another person's mayiro. Tuli mu kudduka lugendo lwa mulala. Akitegeera, twagala tudduke, we want to run and become like Europe. It means twagala kudduka tugende in their fucked up industrial revolution eyayonoona environment yaabwe ne weather, instead of okudduka emisindo gwaffe. We are tulimulire kati akati oswitchinga line atoka woli
eyabba layini n'akurosinga nga taddukidde mu track eyiye. Kati obuba buzibu bw'amaanyi katuduke omuzannyo ogwaffe n'emisinde egyaffe awo tujja kubanga tuli okay. Naye buli kaseera tutandise okwekomparinga n'agamba buno obuvubuka obwayanga Democrats. Kati singa tukozesa dola, singa tukozesa ki, ne nkugamba look engeri gye boogera, you don't know even anything. Wano nga mukyawandika ne ku ssente nga muzizinga ne muzitereka wansi nti mutya kifeesi ne muziteeka eyo ennyuma wansi, abakazi ne muzizinga ne muziteeka mu mabeere, muwandikako enamba y'essimu, awo dola eba efudde, temunatuuka kweyo level. First of all, in fact, that is cotton yava neno. We should be transacting in gold. Lwaki tugenda kuba kupamba gwe bali meno? But because of your ignorance, mutandise okudduka emisinde emirala, you are thinking in a distorted dystopia oba dystopia mu nsonga ezo. So the indifference and neglect often do much damage than outright dislike. So tugenza okwesanga nga nsonga mbi nnyo. Now there is a plot gy'olina okumanya gy'oyagala gwe okuddukirako, but that plot is not good for humanity. It's called the plot to kill us all. It would be a topic ey'olwaleero olukwe lw'okutujjawo ffenna mu ddakiika zino tugenda kuyitako mu document yemu tubere nga tujekenenya. Topic nkugambye, the topic is the plot to kill us all. And in this plot to kill us all tujja kubanga tusoma ekiwandiiko ekimu ku bintu ebiteesebwa mu nkiiko ez'aba Bilderbergs, abasajja abamu kuba controllinga media, ba controllinga movie industry, ba controllinga manufacturing, ba controllinga what goes ku live visions ezimu ez'enjawulo, ba controllinga ez'owulira ABC, NBC, Warner Brothers, biki abakutwala olabe ebintu in a different perspective naye nga bakola ekintu ekirala emabega. Badly mu medical industry, pharmaceutical companies, weaponry, ebyo byonna, space n'ebirala. So kijja kunkalubiriza nnyo okwogera Oluganda n'Oluzungu kubanga ali mu kututuusako programu nange olulimi olw'Ekinnansi lutuwa obuzibu. Topic twagisabye dda tannagituwa naye agenda gituwa. Drop us the topic of the day and give us that book so that we can peruse it through so that our people can at least have a glimpse of what is going on outside, to see if they want also to run and go to make that plot to kill us all. So the plot to kill us all, Bagame, the globalist plan to exterminate humanity begins. Now this is a new document. I told you about useless eaters. Useless eaters must be eliminated. So, says the globalist, abali abataina mugaso mulina okujjawo ne tugamba nti okusukulumirira ddala kubikucyankalanya far beyond the distractions of political bickering. Nga tuvudde ku bino ebyenkaayana ze mulaba ez'ebyobufuzi, people power, NRM, FDC n'ebirala, ne cultural trends, lwaki mwe mukola FGM, female genital mutilations, abaddugavu lwaki banaatera n'okugaana circumcision eyaffe ey'embalu. Kati nga tuvudde ku ebyo ne bagamba the big picture, ekifaananyi ekinene ekiri mu kuvaayo ne kyesumululwa okusukuluma mu maaso g'ensi. We twogerera kati pulaani yakujjawo bitundu 9 ku 10 ku population y'abantu, si gwe gusooso kiwulira. Naye buli kaseera wabaawo agenda empya. Nagamba twalaba ekibiina ekya Vehement Voluntary Human Extinction Movement, ne tulaba ebibiina bingi nnyo bye twalaba emabega wabadde tajjukira. This is a continuation. Ne bagamba planet beetaaga tukugisevinga ogiprotecting aba globalists kye balaba future human survival on the cosmic scale. Kati plan eno eri wansi era eri underway now olwa to two very important developments biri so far ze bakozeeko. Esooka yiyo, esooka the rise of robotic systems, okweyongera okukozesa robot zeyongedde zisobola okureplacinga kye tuyita human labor, emirimu gye mukola mmwe for your employment. Oli eyandikweguye nti kankuwa omulimu munanga nkolere akole bw'ati, robot weebanga weeri nga bamanufacturinga amasanyalaze nga yakukyajingibwa just terwala, tesaba insurance, tezaala kugamba abaana bange balwadde leero nayosezza mbwate leero mbadde ne diary yasaze mu studio. Nedda,
It means ebeera fit to sit in your job mu kifo kyaggwe. We bazisindika mbu ate omupoliisi bamusindisa ogenda okola kye tuyita POM, public order management. Nga mukoze kye tuyita riot, righteous invasion of truth. They send the robots. Newe mukasuka amayinja, they don't feel harm. Newe banakuba omupoliisi ajja kugamba mbadde on duty, government endiiririre nfunye permanent ki damage omukono gukutuse. Nga government ekwata obukadde bina nga oteeka ku account ye kuz'omusolo wano robot nothing. So the human labor ejja kuba eri repressed. Nga kitegeeza they eliminate need ey'okubanga a world of improvised human workers. Bambirizi mbale ojja okole kyokka nga bakwetaaga nga balina okweguya wadde oli mulwadde akabanaye mumuteekera mumuviira ayite kubanga bagamba those ones they have no reason for existence. A world of impoverished human workers whose only reason for existence from the point of view of the globalist was to exploit for cheap labor and manipulated votes. Omulimo gwa mmwe abali abatalina mugaso mmwe aba bambirizi mbale kye babaagalako kimu cheap labor. Jangu onkolera ogire bwoti, jangu onkanikire ku motoka wansi, kati gira bwoti jinjoleze ku washing bay zikwatsa abakwata ekyangwe ziri mu kuggwaawo. Kuteeka wali lupiire motoka eyita muli nebange ebintu byonna byekula. Kitegeeza mmwe bambadde ndira ku washing bay tokyalina mulimo. Kye babadde bakwetaagako ekirala manipulated votes. Ojjo simbe mu line oyambe okubalonda bo babeere eri waggulu nga bakulimba nti bagenda kunyeenya emboona gwe wawansoolye naye nga tewali mboona kubanga kye bakola bakukuwa akapapula bwe bakuwa akapapula k'emitwalo 5 ne bagula akalulu ne bagenda ne bateekako omusolo mungi ku bintu mu kaseera ako akeetaano ne kakufuukira ekikolimo. Those are called manipulated votes. They don't give you actual money. Okay? So nebagamba nti singa woba toli aware nti robots ziri mu replacing human labor oliwe behind the curve. Kuba kati tulaba tebakyetaaga kufuna training nti ate tufune agenda ogivuga. Stacks ziba automated. Stacks ze gear ezeri munda mu locomotive ekivuga train. Buli omu wooviramu era robot ze zibagamba now you can go out, you can do this. Nebagamba bagita the zero hedge story. Eraga heavy duty robots ziri kubeera introduced ezisobola okureplacing human labor mu kuzimba n'emirimu emirala egy'enjawulo. Tulaba robotics nga bwe zigira mujjukira edda nga musimba line ne mukasuka buloka ne zigenda mu line n'oli buli omu n'onyuka ng'ofunye emitwalo 2 twakedde ku site twayiye enkokoto kyuma kati kyekijja kitabula enkokoto robot ze zisima ne ziteekamu ne zipima rations nti omusenyu ration bweti oba 3 to this and this abamanyi rations mu kuzimba nti 3 4 4 1 titukutte gaali 3 ne tuziteekamu amayinja gaali oba bweziti neteekamu omusenyu bwe guti n'amazzi bwe gati. So ekyo kyebagira yes era kyekintu ekyo kyebagira. In fact twaziraba ne mu World Cup robots for sex mujjukira mu Russia zaaliwo kati balina kye bayita ne pocket pussy muzijjukira ano nazisomesaako. So all of those ones ebyo byonna byeyongedde kitegeeza n'omukazi ajja batakyalina mugaso. So they don't need anything. Pimp tajja kuva agambe kantekeyo omukazi ono mutunde ku street andeetere ate omukazi ajja amugambe nafunye UTI, urinary tract infections, gundi yansize gonorrhea. The robot doesn't suffer that. Itegeeza he's saving his money but he's getting. Kyovola batulina what they call spam banks. Spam atundibwa era omuddugavu tasobola kufuna njala mu Europe. Otuuka eri kasita abantu onywa mwenge ng'ogenda nga bakamula. Buli bwe bakamula bakuba akafaananyi ng'ateekako akafaananyiko nga biri ebikazi ebyalemwa dde ofuna abasajja ebyagejjedde olwobezita ebyo ebigagga bijja bitunako nti kafaananyi kaani kaakabuuka ono muvisita nga bagula spam akabuukayo bamutemera ti euro meka nti euro 10 kabuuka oluulira euro 10 emitwalo 48 agambirawo bwe bankamula emirundi enezo ziba sente mmeka olunaku. So this is what is happening. Netugamba critically reasons by democrats ne by globalists are ready to replace low wage humans ne robots. Lwakuba nti robots zijja kuba zigrantingibwa voting rights. Obiraba n'ogamba mukulu Kisujja yangamba nti abamu bibasomesa ne balowooza ono omusajja alowooleza muki.
gwe waliwo wano eyalonda mu kalulu k'1980 akalimu bano ba UPM Uganda Patriotic Movement nga bakomya bano Bobote bani Paulo Kawanga ne DP noddamu nolonda ak'ekyenda mu mukaaga wali omanyi nti mu Uganda bajja tuuka okwagala ekinkumu kyo okukkiriza nti oli muna Uganda okulonda. You never accepted. Naye kati bakuleetera biometric voting machines ezikolebwa ba homosexuals Uganda nezigula ku bali b'ebisiyaga ne babireeta ano nti teekako ekinkumu verifying oba oli muna Uganda olyoka olonde. Tebyaliwo naye ne batandika oleeta ezo biometric voting machines. Wali olowooza tujja tuukayo. Nze muzeeyi wange yaŋŋambako ku kintu kye bayita memory card mu 1991. Memory card. Nga memory card nti kaba kabaati bajja kuba bakateekako data nga memory card. Ne kati bameka abazirina. Enjukira bwe nazinyumyanzaako abagamba gwe ebyo byoyogerako ebyo tebiriyo, it can't be. So ne bagamba kati bwe banazigulatinga right to vote under jurisdictions eza AI nasomesa kye bayita AI, artificial intelligence. Okubanga it's conscious. Kitegeeza bana beetabe Democrats abawa buli omu right. Nagamba Democrats are very evil people. Buliwawulira democracy, just know that is wrong because it's demonstration of craziness. Mwekiva democracy. So this democracy sycophants bajja kuba tebeetaaga mugaso gwammwe. The migrant wave of the third world population baba tebakyajetaga kubanga ekibadde nga kibeetagiza ba migrants bwe mujja nga baga tugenda bawa rights okubeera mu ggwanga lino naye in the voting mulondenze ne mujja you help in voting them in power, then at the end of the day they eliminate you. How do they do that? Ne bagamba they will simply program robots okuvoting aba Democrats in any election, which originally isn't far from what is being done right now with human voters. Kye babakola mwennyini ba human voters babatikka ne babajja kulaale y'embalala ne babatwala ku yeebundi bujjo ne babajja ku yeebundi bujjo ne babatwala e Bukalasa. From Bukalasa emotoka ne zibavuga buses ezimu ne muzigenda ne mugenda Arua ne bagamba you are the Arua stone throwers ne bavuga paka Mbale. You are being manipulated, transported. Kye bakolaawo the programs over the elections are manipulated. You are programmed. Mulondenze kasita muwaayo omuntu kasita nasituka n'awanika omukono nze yekka gwe njagala kasita abanga ayambadde yeru kasita obanga ayambadde red oba kasita that is called manipulative hierarchy. The manipulative hierarchy is simply entailing oba eri mu kuteekawo a trail to make your mind lazy to accept what is called programming. So for about the programming, hold it there. Programming, baba gamba jangu, genda teke chinkumu cho, no teke chinkumu muka biometric voting machine, ne kasoma, no wayo kadiyo, obane kajisoma, na gamba genda ku point number 2. Point number 2, no picking a vote, ne gamba genda ku point number 3, ballot paper. No genda point number 3, gamba mo Benson, tick, ne bagamba genda point number 4 ngo foldings. Point number 4 not genda no folding akalulu kono kaingiza box. Nagamba genda point number 5 bakutikinge. Point number 6 genda oteke chinkumu kyo mu ink to show ntino wavuddeyo n'olonda. That is called the programming. The program you get a point where you don't think for yourself, you follow a protocol. Ekyo kye bayita programming. So you are already programmed. Nobody ink to show nti walonze. To accept being programmed in their program of foolishness. So you become a subject, a sample. Eragoli ink gwotadeko, and you know the effect of ink. Mumubiri go because I na lead ekibumba nga kirwala. Pharmaceutical company ngaziri ndawali zijanjabe. You people. So ebintu bino, it is very, very, very horrible to know about them. So now that kind of programming, they make you to sit on a television, ku TV or to hear a radio station. Nenge bere kugamba ebyenkomeredde sife tubiwaayo. Katone television, wakwamwe na mulinda kulaba akalulu kagendewa. Wano ba nyini ba globalist, we batandiko yiso obulango obungi.
buli kaseera ng'olaba use a condom, cheap abortion, family planning, UIDs, obuweta bw'abaana, more than money oba bannayuganda bameka, they live less than $1,000 a day. You can be ebibiina ne biyingira mu Citizen Coalition for Electoral Democracy in Uganda CEDU. They manipulate you with the democratic mindsets, not African mindsets. Enchanga mukaya nanyo batubye nga mujja ku street nga babakuba emiggo. That is weapon testing, and then crowd management to see the globalists basobola managing a crowds ezirayotinga, and then to sell their weapons. Ne kati ogasa akola bwati mu badduga besigeze tumukuba mu ggwanga lya South Africa ajja kukola bwati in the xenophobic attacks. So they are just monitoring to see what we call behavior. That is part of behavior science. How do you respond to this? So it is called the breaking down process. Breaking down process. Neberange eteekebwawo. After mubirabe wali ku TV bamazoba manipulating guy. Mujane mukaya nandi. Even in this case of okwegugunga, their role of population reduction yeyongera bakuba omukogogwa ogogwa blue ogwa red ogumu gwe bateeka mu ammonia nagenda na affecting uterus zammwe munda abakyala zinabaana. At the end of that day ne mutandika okufuna kye tuyita unborn children. Embuto nga zivaamu embuto zivaamu okutuuka abagamba omwana wakulongoosa muto ojja kuddamu kuzaala mulala ozaala omu. Etegeeza agenda yaabwe ya population control eba tetuukiridde eba etuukiridde kati gwe tandika ebintu obibalira awo. So ku mbeera eyo balina kye tuyita entitlements, kye bayita entitlement payouts to humans. Ziri mu kudraininga government resources. Era ba globalists babelieving anti balina okusspendinga ku space colonization twagisoma ddawo mabega. They believe should be spent on space colonization. Sente ze basasula entitlement payouts to humans ziri mu kudraininga sente za government ne resources. Era aba globalists bagamba ezo sente zirina kuspendinga ku space colonization. Twalabye government ya America nga suggestinga budget eya ministry ya defense etabangawo abali mu buguumbi 600 kati bagenze mu trillions 22 lwakuba bagala kuteekawo space army nga we twasoma ku kye bayita full spectrum, okugamba full broad spectrum, okutwala 4 dimensions: sea, air, land, ewamu ne space mu bbanga. That is called a full broad spectrum takeover. Kati balaba sente ezo zirina kuspendingibwa ku space colonization, space weaponization, twazirabye okuteeka nuclear mu bbanga under directive 4, nekye bayita faster than light FTL travel technology, ewamu nekye bayita other exotic technical systems that can defend human civilizations against cosmic threats nga batye ebiva mu bbanga. You know what is called ufology? Tujja kuba tusoma ku biyitibwa Black Fleet Mars awo nga tugenze mu bwengolo ojja kuba obyetegereza. So ne bagamba nti webale eri ba socialist policies z'abano ba leftists, abantu abasinga bacollectinga entitlements governments ze balaba nti mazes unsustainable financial burdens. Bateekawo ministries ez'enjawulo lwakuba kati mu third world ministries zibayamba okubba sente. If they put the ministry eya Kalamoja, if they put a ministry, you can take away the book as I explained. Kuba time is already gone. So, what account tutaddewo ministry eya Bunyoro affairs, tutaddewo ministry eya Kalamoja, ne bateekawo tutaddewo ministry egenda oku for a certain kati ministry eyo bajja allocatingira sente. We bagamba nti ministry eya Bunyoro affairs obajja allocatingira sente mu budget mugamba at least bagifuddeko naye embalirira tebaawo. Ezo sente bali allocatingayo sente nyingi ezisinga ne ku project endala. Kati baziteekawo ministry oba for Bunyoro affairs, webagenda mu Bunyoro, abe Bunyoro ne bagamba kyali akiki omanyi omukulembeze empako ye akiki. Akiki tulina mu obuzibu hano nti kandi buzibuki abatoro oba Abanyoro bange. Omuhanda ogukuruga Kagadi gwijagura bahano gulesira obuzibu kuhika hano kuhija mu Kamwenge omucucu gulengira akiki kandi kurugana hano kugenda amwalo Kitebere oba kurugaho genda Ntoroko buzibu bwa amanyi.
kati ne bamulopera oluguudo n'abagamba tujja biteeka mu nsonga zaaki Ministry ya Bunyoro Affairs. Ministry ya Bunyoro Affairs we notinga sente zo abaziteeka dda mu Ministry ya Works ne UNRA ekwasaganya enguudo kuba abagiwadde ebikola enguudo kati mwe ne babalimba nti oluguudo balutadde mu Ministry za Bunyoro Affairs naye nga bazalocatinga dda mu budget eya Works and Communications oba ne mu UNRA kati ogenda okwesanga ngeno mulooza zijjidde mu Ministry ya Bunyoro Affairs ze balocatinze ezo bwe zikyo bazibba ne bazeekomezaawo government zitondawo bi ministry ebitalina mugaso ne babyalocatingira sente endala nga birina ate backup za ministry endala ezikabalinga sente endala ezigizi zino ne bazibba. So kati bano abafandinga balaba nga basusse, they see that is unsustainable financial burden. So bagamba if these masses are eliminated, governments ziba ziri ku path eyitibwa eya financial insolvency eyinza okuba nga suddenly achievinga kye tuyise balanced budgets. Niwabaawo what they call the remain solvents. Anakuba esimu ejja kuba kweri nenze njagenda maaso n'okusomesa. Anakuba esimu, the studio line is open, you will call as we proceed. Ndaba ne mukulu Kabuka ali mu kuwoominga bamuvisita nabagamba guno guba mukisa gwammwe. Mwagala nnyo okubeera ng'abazannyi ba firimu. Abaana bagenda baleka Kabuuka lyekkubo lyokka erigenda okutwala mu kuzannya firimu zaffe ez'ekiddugavu ensufu. Ate kati tujja kuzannya ezo za adventure. Can you imagine story ya Kibuka Omumbaale, the greatest Air Force military general mu East Africa, temugizannyangako. All those stories weziri wano tusobola okuba ntuzibawa ne mugenda ne muziteeka in what we call script ne mubeera nga muzizannya. So ku nsonga ezo, so nga tukyagenda mu maaso tugamba bwe tukonsidalinga robot replacement ya human workers, given that robots collect no welfare, tezisasulwa food stamps workers competition ebate kyaliwo ntizirwanira emmere, sick day oba retirement benefits zonna baba bafuna za bwerere tewabaawo, so they can work 24/7. Kyova they are generating more masanyalaze. Kyova bawulira alina uranium bajja basamaagamwa because they know bafuna that uranium power, they can power all robots for years and years and years. Kitegeera tebeetaaga kubanga beetaagamu ene interference. Kale 0753193260 anaabasobodde okuba essimu ojja kukuba ku 0753193226 simanyi kweri weri it is fertile ojja kuba oyiteyo kuba tulina eddakiika ntini ate obeere brief. So bagamba singa robots zisobola okureplacinga benefits eza human labor nga tewaliwo cost eri associated mu kituyita human entitlement, nti ate nze banyongedde nze geno ate banyongere omusaala lwakuba nze headmaster nvudde ku bwa teacher, ebyo tebibaawo. TV Africa esebo gye bale twogedde nani ono esebo mukulu Kakembo wabula Kakembo wabula njana kutanza gye baleko mugana myaka 3 gyonna ebintu bino nga byogera balina bamuli bapulaninga kibakkiriza fenna tugwewo oba balina kye bateeka okukola oba basasula. Bw'otunuulira mmere ya leero tulina omukulu bamuyita Dexla Kato eyakola akupeninga program ya perception, kuliko akagambo devil's mirror ku dollar. Kati just know that is the corrupt element gye baba bateekamu, era nagamba don't expect anything good from them. Chopola aba wate waliko wano nga tusoma economic plan olina okukima CD ezo. Ashe Kakembo abuze banga dene nnyo yabeeranga nnyo ku program yaffe ya breakfasting in Africa tukyagikola ebiseera ebyo. Kugambye studio line eri okay. So kugambye singa robot esobola okureplacinga benefits eza human labor eziri associated ne costs eziyitibwa human entitlements. Nze general kati banyongeza omusaala nkuze nvudde ku bwagundi banyongere ranka bwebiti mbadde mu pikati ndi minister omusaala gweyongere kiba kibakolera. TV Africa esewo webale kubanga kuuli esewo mukulu Katumba
Kitegeeza temwasomye blood groups n'emmere y'okulya. Mwalabye. Kumi ngana osubiddwa lecture wetandikidde. Era bamwexpose abezo nazo naze bakola. Leo kutegeeza nga bajja okukonti atugavuwe baliwo. Okitegedde? Ate era byegenda ku affectinga bo. Okitegeera? Era basimanya ate tulambuka tizwa ba president kate nga bagamba balonde. Bagamba na muguu wa ddalu. Bagamba. Amubuuza kite balonde. Tujja kwongerezeganyako ku nsonga eyo. TV Africa halo tujja kwongera ku nsonga ya topic y'olwaleero maaso. TV Africa togedde nani ono? Halo asobodde okubanga n'oyo avaako ku nsonga eyo ya programu etujja gigendamu ey'obululu. Kyate twalonda mbwate obululu baabubba ate bano baabukwatamu ate so all those things. TV Africa halo Esebo gye baliko twogedde nani ono? Erinnya lye ly'ekiddugavu Ssebo gwani mukulu w'e Kayunga? Esebo. Yongerako eddoboozi. Yes, bagita Agenda 21. Programu ya Agenda 21 twagikola atagifuna osobola okima akatambi ku TV Africa ne flash yo oba nebira tujja kuba tukutegeeza. Ekisinga obukulu ku Monday tugenda kwongeza ku programu eno yennyini tugifuule extensive. TV Africa halo. Halo. Ani ono Ssebo gwe twogedde naye? Esebo mukulu Mugerwa. Kulaba bulungi nnyo naye lulina limbo naabo nanga sikulaba ng'emizindalo naye kati ndi kiriya nnyo. Oli kiriya? Naye bano abasajja balwakuba bali genetically modified balabika bakolere ekyo bava bakitawanya. Okitegeera omanyi kasitoli ebintu nga tebiri ku natural status ofunamu kye tuyita exotic imbalance mu genetic material. Abasajja abo bafu nnyo kubanga ebintu bye batupulaninga nze neewunya nnyo kubanga ensi yaffe bagyonoonye nnyo. Bagyonoonye. Ku Monday tosubwa tugenda kuba twogera ku plot eno tukiras oluyonna tugimaleeyo tujja kuba documents nga 14. Njagala mubeere nga kwemuli. Abenajja basomese Mr. Mugerwa. TV Africa halo. Esebo mukulu Kimbowa. Esebo kiki ekikubonyaabonya katukikoleko? Kulwaki? Lwaki ki? Engoye zikolebwa wano. Anti kati we babanga guliyo waliwo enkole yakolebwa ku bantu ba natives mu America abaddugavu baayo okubajjako ettaka lyabwe babaleetera blanketi n'engoye ng'emivumba nga mulimu ki nga mulimu anthrax nga mulimu ne how do they call smallpox ne baba ne bwebikka ne bafa kati bwe tomanyi biki bijjira mu mivumba egyo era tujja kutuuka nagyo tugikoleko mu maaso awo otegeere olukwe oluliriyo. Okay, waliwo anabuuziza ekibuuzo. TV Africa halo. Halo TV Africa. Halo. Halo, tesa nga tugenda mu maaso tuyite mu bwangu. Ani ono gwe twogedde naye? Esebo mukulu Musisi. Kati kuzuka eno. Obuki? Obuzido kati kubiwulira TV zampe tezifunya maloboozi go. TV temubiwulira abalala ate batugamba bali loud and clear.
kati olwaffe tukoze tutya kwange twatugeeza twagala okubiwulira. Tujja kuba tutegeeza in fact kiba eri kuba digital migration ffe waffe wano sigino efuluma bulungi n'abalala bagiwulira, so you have to rescan your antenna. Okozesa platform ki? Free to air, Go TV, okozesa ki? Free to air bw'oba obuzibu. That is the incompetence eva mu equipment za digital migration maybe so but gezaako kuddamu riscanninga oba oribootinge. Ate nga n'ezulu oyo nali njagala okumuwulira geeyogera naye sikukwata bulungi. Buzibu bw'amaanyi muganda wange naye mbadde njagala okubuuza ku zulu oyo naye kati simanyi wawo oli n'ebyebuuza sikigaba. Kati anti bwe buzibu tomanyi bye tuliko by'obuuza tojja kubanga obitegeera naye osobola okufuna obutambi eno ku TV Africa ojja ne flash n'osobola ofuna obutambi kasenta kasaamusaamu. TV Africa halo ono avuddeko omukulu abuuzizza agambye akatalekeka. How will I tell my son that Sarah Muhammad is African and Paulo Pogba is European? An African is a person ayina melanin color enzirugavu nga ayina melatonin ali secreted in eterase 97 enzyme evaayo neberanga eterwa the pineal gland. Muhammad Salah is an Arab living in Africa, is an invader. Abo bajja in 414. Those are not Africans, they are invaders. Wadde bamubala in Africa, we don't count him. Abalala abaliyo ngabo, they are called the mulattoes, and we have the effect of the mulattoes. Tujja kuba tuyitamu tevola bera their culture, they call themselves Arabs. Nagamba 78% of the Arabs live in Africa. They didn't come to preach, they came to steal land. Those are invaders. Pogba is a black man used into what we call reversed slavery. The benefits is again that to France, is again that to the Europeans, not to the black people. Though there is exoneration in black color in their good performances by Kylian Mbappe, but who benefits? It's the French government. It's the French Catholic government. Assembly yonga tumaliriza ibi Africa. Esebo gwa assembly esebo je baleko gwani okubiddewa. Bambe we bale program. Esebo gweri ani erinnya lyo. Amanya gange bakusa mama ne chebando kitala. Esebo mukulu w'ekyebando. Bambe we bale nyo nakali ku program. Esebo. Ayo mama oyo. Oli ku TV Africa oyogera ne Granda Budda West Zulu. Mukwano nakali ku oyo agambe nakali ku takafuna. Olwokubanga liku free to air. Ayizo kwanga bambe nakali ka box keke kaliko obuzibu naye sera tuliko nange likuwe free to air. Naye nakawulira bulungi. Isegeza top set box ye yeyina obuzibu. Ya mulibone nyo mwebweza naye nange liku free to air naye mbawulira bulungi. Naye nga obuzibu kirabika sigino eri gye bali digital ekyalina obuzibu. Ashe somesa n'abalala each one teach one. Omukulu Kabuuka wali awominga ba movie star we bali mu studio yagala kuzanya firimu oyagala kubanga ofuuka omuntu ajja story tolabanga wakanda story yo nabagamba bagira batemwagitegeera temumanyi nti bali bazanya ku Black Panthers abadukira mu Benin after that war gye bakuba America in the Vietnam's war ne bajja wali ewali the Erado Wall, the oldest wall on the planet. We back up at the Great China Wall. Wa engineer baba mu Benin. We bazimba the Erado Wall. Era ne mu bitundu bya Chad wali the oldest nuclear reaction site. Egenda damu yake mitwalo 15 and it's all in Benin. Wawuliranga vibe. Wherever you go, teach the world. Teach the world knows your people. Of crooks, everyone around you. Wherever you go.